n'okubuulira abakulu mu kibiina abakwatidde ekibiina ky'NUP bendera ku bifo by'ababaka ba paalamenti okuva mu disitulikiti okuli Tororo, Kisoro, Isingiro, Ggulu n'endala. Olwaleero bakedde ku kitebe ky'ekibiina kino okubuulira abakulu mu kibiina ku bikolwa by'okugezaako kubagulirira. Ndaba NRM bantuukirira ngamba bagenda kunkolera constituency eyange kati constituency bwe bagikola nze nyinyo okucrossinga ku NRM baginsiringa mbere nga sole candidate ekyo kifo mbere nga nze ashikira mu kifo ekyo. You're too good to be in NUP. That is not your class. Those people are just using you. I said I'm ready to be used because even God looks for people he can use. So if the NUP can find a vessel in me to be used, I'm lucky. Bano bagamba nti batuukiriddwa abantu ab'enjawulo nga babasaba okuva mu lwokaano nga babasuubiza okubawa omuvangata gw'ensimbi saako n'okubasuubiza okubawa agafa aganene mu gavumenti. And they told me they're going to give me 50 million. And they told me, look, Robin, you're still very young. Why don't we just give you 50 million, you go and buy a car, you set up a business, and you forget about politics? They are using you, get out of there, get a meaning to your life. I said, what is the meaning of my life since childhood? Waliwo yajja nangamba tino sebo tugenda kuwayo kasente vaayo ku pate gy'olyawo ne mugamba nedda mukama wange leka tugendereraawo oba balina sente oba tebalina naye ffe kyetuyagala nnyo okusinga ye change. Bano balaze okutya nti oluvannyuma lw'okuziimula ebisuubizo bino batandise okutiisibwatiisibwa n'okubaggulako emisango egitategeerekeka. Don't need any money. They are telling me you are digging your grave. You are going to regret this. Yisha yayetana majego na gayetororenzu na bantine ntobani baza kubyara yembundu. Omuwanika w'ekibiina ki NUP Benjamin Katana agamba nti kino kyongedde okulaga gavumenti eri mu buyinza nti eyongedde okulya ebigambo byayo kubanga mu kusooka baali babagamba nti tebalina buwagizi nti nga n'ab'okusimbawo baali tebabalina. They have excelled in telling lies. The first lie was that NUP is only in Uganda. These testimonies are from West Nile, they are from Ankole, they are from Bukedi, they are from across the country. The second lie they told at the beginning of these campaigns was that NUP has failed to field candidates. But these are the candidates. And those that, but every day you see them fielding people, they say, oh, this one has defected from NUP, he has been a candidate. Self-defeating. Yes, abawandiisi w'NUP David Lewis Luwongoya alaze obwennyamivu ku nsimbi y'omuwi omusolo gy'agambye ekozesebwa mikolwa nga bino eby'okugulirira abantu. Billions meka ze bataddewo wekola calculation olabe cash first of all gwe baagala obbawa million 5 multiplying by 303 candidates betwa nominatinga then ogende kuba chairperson 0C5 ogende kuba women MPs n'abalala bonna then olabe sente meka regime zetaddewo okulaba ng'egulirira bakandidate ba NUP. Y'omwogezi w'NUP Joel Ssenyonyi bino byonna biyise bikolwa eby'obutiitiizi. Tiitiizi wa gavumenti eno kubanga atali mutiitiizi wali badde otuukirira bannansi n'obabulira puroguramu yo nti kaakati ono avumiridde n'ebikolebwa ku ssenkulu w'ekibiina kyabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu wakati ng'awenja akalulu. Eryanyi gye bakozesa ku bawagizi baffe ku presidential candidate waffe mwalabye olunaku olw'eggulo ne bamulemesa okutuuka mu bifo byalina okubeeramu akube campaign. Obudde buyise nti kale kaŋŋende neebake wena bookings okusula nti neyo naye tojja kusulayo. Kati balinga abagamba nti olumaliriza rally alina okusooka akomewo e Kampala e Makerere then enkyaddemu asimbula ataddeyo agende e Soroti. John Maido ne Ssebugenyi Joseph byakusakidde eggulire lino ku lwa KTV Amalindilire.